Senior citizen mwenna mu kitundu kino twongedde obbaaniriza nti mwebala okuweesa omukolo guno ekitiibwa ate mwebala okukuuma emirembe n'okukuuma eddembe ne gye bayita National Unity Platform. Tuzoganya naye tuzoganyiza mu mpisa ekyo bakimanyi ate ne tukyusaamu ku mbeera we kyetaagisiriza ne kati eno ssaawa ya mirembe mwebala kuba mukolo kitiibwa. Sweet mama aliwo oyo. Sweet mama tukulamusiza nnyo Electoral Commission oyo. Electoral Commission. Chairman Nyanzi wamulabye. Chairman Nyanzi nambwine. Atambuddemu. Chairman Nyanzi weebala omulimu guno. Mama Sam. Mwebala byonna. Bamulaba ebibaluka baaluuni zatandise okwabika temutya. Bw'owulira ekibaluka sigala ng'otudde ng'omanyayo baaluuni. Ani agenda? Abagenda bajja genda. Nsabako MC wange muleka akole. Nenga timu yaffe yonna ekoze omulimu guno omulungi. Mobilization okulaba ng'ekifo kino kiyonjebwa. Waiso nsaba obeebazeeko. Twagala okwebaza mwena abafuuti soja na mwena abakoze omulimu omunene ogw'ettendo. Wano waliwo Electoral Commission ne tamwogera kadi ayinza ogituuma maaso tukulamusiza ayinza ogamba nti ayimirira abantu bamulabeko baba nkulamwisa. Nange mulamusiza olusoga Siridi naye nkulamusiza nnyo ssebo. Banakawempe mukubire Honorable Ssegirinnyo engalo ez'amaanyi. Walinyo. Oyo musajja wange nawulire tebamanyi ti oli musajja wange. Kyaliwo nnyo nange ekyo nkimanyi. Oyo musajja wange Ssegirinnyo akimanyi. Okuva edda mwemanyidde ebbanga. Naye nga Honorable Ssegirinnyo atufaaniriza ku mukolo guno Pulezidenti ajja kulaba nga azze. Honorable Abedi Bwanika mwamulabye. Honorable Abedi Bwanika. Naye waali nnyo. Honorable Alozias Mukasa. Nsamba Honorable Patrick Oshabe. Honorable Onyeko Derek. Ndiwalana Christine ndaba mutunuuzizaamu kamera. Honorable Simbwa. Honorable Alan Sewanyana. Honorable Muwada. Nezaake naye yazze. Honorable Katabazi Francis. Honorable Katabazi mbadde sinnamulaba. Atudde kumpi ne Katabu amannya ago gatabula Katabazi ne Katabu. Batawaanya. Omu atabula eri Lukalungu omulala atabula Kibuga. Ate waliwo atajjaako Galubindi oba Honorable Namboze lwaki tajjaako Galubindi? Mbadde nga mbogamba chairman we Wakiso. Mbadde ngamba Namboze. Honorable Namboze jjako Galubindi ojoogemu abantu bakulabeko bajja kwerabira. Oyo maama wange. Naye nga tukwaniriza nnyo omubaka. Honorable Betty Namboze bakireke. Nnyo. Abeekalangala. Abo banva. Honorable Nakimuli akulira amazzi ne byonna. Maama weebale tukulabye. Honorable Serukenya David. Maama w'ennyanja. Gwe buli kiseera obeerawo. Honorable Nabukeera Anifa mukono etudde ejjumbidde eweddeyo. Deputy Chief Whip. Mwebale byonna. Manyi eri kye bakutika from Busoga tukulamusiza. Ye maama Deputy Whip ye mukama waffe namba 3 mu Parliament ya Uganda. Honorable Kanyike wamulabye mu suuti. Kanyike yanyiridde obedda mulaba. Yalemeramu ebyokunyirira. Bw'ate y'enkola ye. Naye nga tuli ne Honorable Kiwanuka Abdala. Honorable Kalwanga naye waali nnyo. Tuli ne Honorable Matovu Charles. Matovu Charles mbadde sinnamulaba. Wali awo mugure. Ali ludda. Akubuzeeko awo kumpi ne Abdala. Ayimirira mbuuzeeko. Yimirira obuze ku Honorable Minister. Honorable yimirira bakulabeko ssebo. Ayimirira obuze ku Honorable Minister. Otyo. Honorable. Oba Honorable Nanyondo Veronica ali ludda wa. Obedda mulaba ndabira mabega. Honorable Nanyondo webale kujja. Honorable Kabuye nkulamusiza nnyo. Koma nsimbi eweddeyo. Maama Mpigi. Honorable Namboze Teddy. Maama webale kujja. Nenga mwebale Keera. Honorable Nsanja Patrick. Ntenjeru eweddeyo. Mwebale kujja ababaka ba Parliament. Netulinayo ababaka okuva mu biina ebirala ssebo abatali banno. Waliyo Honorable Daniel Aga. Honorable Daniel Aga ali ludda. Oyo abantu bakulabeko. Aviira nno ddala Jinja. Yebale kujja. Tulina Honorable Nyakatas Nancy. Honorable Nyakatas Nancy from Hoima City. You're most welcome. Mwebale kujja maama tweyanza nnyo mwebale kujja. Nabaguda Moses ayongeddeyo mukono awo. Kasita oyogera ku Hoima
obo inaguda Moses. Honorable Latif Sebagala, you're most welcome. Ngamuwada nkunyingi wamulabye. Honorable Kabuye, you're most welcome. Honorable muwada webale kujja. Chairman w'empigi Sebo. Tusanyuse nnyo okulaba imuko oli muvubuka muto bakulabeko. Mukubire ku chairman w'empigi engalo ez'amaanyi. Sebo information minister wange Joyce Bagala ntwatwaliruddawa. Honorable Joyce Bagala tusanyuse nnyo okulaba. Owamawulire ku ludda oluwabula gavumenti mu kabineti yaffe. Honorable Nabukera Hanifa Mukono walinnya ate nga minisita kabineti yonna ejjudde. Sebo bakabineti minisita beebale kujja babakatako beebale kujja beebale kubaawo mu buntu. Waliwo ne honorable ow'enjawulo aliruddawa. Oyo honorable kifo ky'okulangirira Waiswa balangiriramu ye. Honorable Timothy Batuwa, you're most welcome, Sebo. Honorable Timothy Baba yemerera bakuboneku. Atenga ye shadow minister of health yakola ku byobulamu. Honorable webale kujja. Tusanyuse nnyo okulaba Honorable ku Latif Sebagala. Honorable Latif alirudda wali awo. Latif Sebagala webale kujja. Nalabyeko ku Walukagga. Mathias Walukagga meya yatudde ludda. Mathias Walukagga wali. Webale kujja. Lubala abaluma jebale lubala akola ki abaluma. Dr. Bitone tusanyuse okulaba Sebo, tusanyuse okulaba Sebo. Meya w'Emityana tusanyuse nnyo okulaba. Meya Mityana tusanyuse nnyo okulaba. Speaker we Wakiso Nadia tusanyuse nnyo okulaba. Speaker we Nansana Kasozi tusanyuse nnyo okulaba. Honorable Joseph Sawungu Gonzaga Gonza tusanyuse nnyo okulaba. Webale kujja. Listi bakyasuweereza bannange bwe tutanalaba obusobola okwogera ku bakulu abaliwo. Waliwo chairperson wange weeyo Butambala. Yani oyo? Nambowa Rashida tusanyuse nnyo okulaba. Aliwo Ajat? Ajat imuka. Salamu alaikum. Nambowa Rashida salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwana mulabyeko mwateeka mu ow'entebe aliruddawa. Mwateeka mu honorable webale kujja. Abantu b'Erwengo Mukulu Santa Musa tutwaniriza webale kujja. Local government nkyaliza olupapula lwammwe oba abakulu abali wano okuva mu local government. Speaker Zara Kakola ku ttiimu eyo tuwerisiti abakulembeze mu local government. Local government speaker Wenakawa Sebo tusanyuse nnyo okulaba. Webale kubeereza. Webale kujja. Newa bawuliyanga netukwongeddeko osobola okutukuba agamba nti bannange temunnandaba. Owerubaga namwogeddeko. Owerubaga mbeera ze naye omuddamu. Mbeera ze Owerubaga kale mpuubireko mbeera ze mpuubirako ndabe nti gy'oli. Mwebale nnyo mwebale ddala mwebale kujja. Dr. Ndiwalana tusanyuse nnyo okulaba. Christine Ndiwalana maama bulamu. Nalabyeko ttiimu okuva e Masaka. Honorable Nanungi ne ttiimu. Honorable Nanungi ne ttiimu. Mwebalekeera bakedde nnyo bonna basanzeewo. Mwebale kujja. Honorable Kirumira mwebale. Honorable Veronica mwamwanjudde. Veronica namwanjudde Honorable. Tulindiza lisiti eva mu local government naye nga bafuuti soja wabamuuzizzaako Waiswa. Bafuuti soja abawuuzizzaako. Bafuuti soja tubalamusizza nnyo nnyo nnyo. Bafuuti soja people power. Our power. People power. Ago bagayita magye ga ku ttaka. Mwebale nnyo mwebalire ddala bakulu tusimba nnyo bye mukola. Abaka ba palamenti mwenna ba cabinet ministers abakulu Honorable Mathias Mpuuga Nsamba mwebale kuweesa omukolo guno ekitiibwa naye nga kibadde kibakakatako. The media crew Waiswa saba oyogere media buli media eri wano oboogereko bakulu twagala okwebaza all the media houses here aba online twagala okubebaza aba online bakoze nnyo okuva ku makya obedda abali eyo balaba ekiri ku mpawo ekiri ekavulo obedda bakiraba live. We have teams from Atoli. Honorable Mungu Brian, Honorable Winnie Okidi,
Honorable Aboke Sekondo, Honorable Emma Okot, Honorable Apot Patrick. Mwebale nnyo mwebalire ddala okujja. Thank you, thank you, thank you, thank you. Speaker we Makindye Luba Charles bangambye nti naye waali. Speaker we Makindye webale kujja. Tebandeke Bale constituency tusanyusa okulaba. Kansala Bagonza. Balodi Kansala muyimirire mwenna Balodi Kansala Katabu Akimukiza. Balodi Kansala people power. Amanyi otayogera ku Balodi Kansala nusifayinza okubuuza ebibuuzo. Naye nga si mutuufu. Ate bwabisindikira Zaala. Lwaki obajogera ewaabwe wanayitewo Sempule. Bw'oba mu Kampala you must recognize them. Naye nga tulaba bakyalambula. President akyatambula ne ttiimu bakyalambula. Oli wa ddembe kati okunyumya ne munno. President akyalambula. Katutekeyo akayimba kamu kokka. Akayimba kamu DJ tuwe akayimba kamu. Abalinga bamaliriza tukoleyo akayimba kamu balinga bamaliriza. Akayimba kamu then tubabulire ekiddako. Bangambye wano waliwo Kansala Muganzi Tirisa. Abo tetujja bamalayo Honorable bangi. Bayimiridde. Bakansala mwena tusanyusa nnyo mwenna okubalaba. Balodi Kansala LC3, LC4, LC5. Asante sana. Manyi nsiko Jamalo kati agamba kasajja kateganya okwogera amanya gaffe. Obudde. Tugenda bawayo omuyimbi omu atusanyuseemu. Naye nga aba traditional dance mwebale twensataininga obulungi. Wayise abantu bano tebatukoze bulungi kale kati bawayo oluyimba.